Amanda Kalema yo number 1. Wabula ate gunteeze bulala bannange. Amanda Kalema nange nkutidde. Regina, you're welcome. Peron alwadda. Bamikwano nsanyusa okubalaba. Mwebale kujja. Mbaaniriza nnyo mu kifo kino. Masika Emerson, you're welcome. Sharing a video mukwano. Share the video muwulire ebiriwo. Mulaba ebiriwo waka. Dora Kizito, you're welcome. Nabagala Sylvia, my daughter, you're welcome. Batanda, you're welcome. Mutandise okudduka mugenze. Mirembe, you're welcome. Hassan, Angela, Sharif, Takoa, you're welcome. Kamya, you're welcome. Sarah, Fiona, yes Lord, you're welcome. Jude, you're welcome. Bamikwano nsanyusa okubalaba mwenna. Anne, you're welcome. Olivia, Njuchi, you're welcome. Charis, abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwenna nsanyusa okubalaba. Share the video, bw'otuuka sharing obeereko gw'oyita. Tusobole okuba nga tugenda mu maaso. Njagala okwongera okubuuzaako n'okugumya mwannyinaffe yafiiriddwa jjajjaawe bambi. Amaziga gakyali mangi. Irene Nabagala mukwano, kitalo nnyo ekya jjajja naye guma mukwano. Kitalo nnyo ekya mukadde gw'obadde osigazaawo. Agambye gw'abadde njogeddeko naye abadde asigazaawo jjajja we yeka omwami. Jjajja omukyala talina taata yafa n'asigaza bajjajja omukyala n'afa mu Gwokutaano, ate mu Gwekkumin'ogumu jjajja omwami n'afa, ate omwana ali ku kyeyo mu kiyumba kya Muwarabu ennaku nnyingi. Bambi mukwano Sylvia Nabagala Irene mukwano sorry, naye Mukama akugumye yaawa ate yajjako. Kizibu okukubulira ekigambo ekituufu ekisobola okukwata ku mutima essaawa zino, naye omuzungu agamba time heals. With time Mukama agenda kunyiga ekiwundu kyo kiwone. Kola kubanga tolina kyakola. Abazadde tebaliwo, jjajja naye agenze, kaakati sigala okole. Ne bw'onogamba nandimuziiseeko nandimulabyeko, nedda, tuula okole. Ojja kugenda olabeku, ojja kugenda olabe we bamuziise waakiri, naye ng'essaawa zino sooka okole kuba kakati omulimu gwe gusigaddewo okubeererawo. Kyoyitamu tukimanyi, tusobola n'okuba nga tetusobola kukituulamu kukitegeera, bati Mukama akugumye mu linnya lya Yesu. Amiina. Bingi nnyo ebiri ewaka. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri ennaku 9. Leero ziri 9 omwezi ogw'Ogumu omwaka gwa 2021. Sireese kyawandiikibwa naye ngenda kukola puliyambo ey'ekyo kyenjagala okutandika okusomesaako. Nja kukyogerako bwe mba nfunye obudde kubanga tulina wano ebintu bingi nnyo. Bwe naafuna obudde eri nga bulijjo tetusobola kugenda nga tetufunye ekigambo kya Katonda. Nja kukolayo puliyambo then study gye ndiko oluvannyuma ngireete tuleete ebyawandiikibwa. Naye leero sireese kyawandiikibwa olwa politics omungi ne security alerts eziriwo, obudde busobola obutatumala. Ate nga kiri bwe nakitandika njagala nkifunire ng'obudde tukyogereko ebbanga eriwera. Bingi nnyo ebiriwo byonna mubimanyi. Maureen Skin Care ky'ekyokuddamu ky'olususu bw'oba nga olina ekizibu ky'olususu
Marine Skin Care goba ocontactinga. Njagala tugenderewo mangu mu security alerts. Museveni akeesa lukyanga nkoko ya mutamiivu. Mwe temumanyi kiri mu gavumenti, nze abeerayo nze nkimanyi. Omanyi akeesa lukyanga nkoko ya mutamiivu ekisooka mulwadde mugonvu ddala. Ebyo bye mulaba byajja n'abalimba namulabako ayogera n'agamba mbu kakati nga bwenywa kacaayi kange kano nze njagala nnyo kacaayi njagala nnyo kakaawa akulimba. Museveni waatuula waasumagira. Talina maanyi, alina kaawa oli ali strong. Kati mwabali mu Bawarabu ne mu Bazungu mukitegedde oyo kaawa kyakola. Bw'atanywa kaawa ayinza okunogoka ku ntebe n'agwa wali. Babalimba kyova olaba buli wabeerawo ekikopo kya kaawa. Kaawa ali strong akuba n'okkuba. Oyo Museveni kateero. Ayina kakateero kaakulira akanywa enjaga ya kaawa. Ekyo ekikopo kye mulaba mbunaanywa. Abanywa butanogoka kugwa wansi. Kati mwabali mu Bazungu ne mu Bawarabu ako kakaawa mukategedde. Mukitegedde. Kati nno muzeeya ekisooka mugonvu mulwadde ng'omuntu. Ate n'obukulembeze bwe bukeesa lukya nga nkoko ya mutamiivu. Eyo vidiyo y'olwaleero. He's fighting for survival. N'Oluzungu ndumanyi. He's fighting for survival. The survivors are fighting. Asobole obbeerawo. Byonna ngenda bibaleetera. Ngenda kusooka ne security alerts zino. Okusookera ddala origini y'okuleeta meeting ezireeta barefugees bano be mwalabye saazimanya nga bw'omanyi nti akyusakyusa n'abeerako bw'ati ne nange mbeera munonya naye nalobye meeting emu ku ezo nga bamaze okutuuka kyankoze bubi senga naloba ziri kubanga mweno babadde boogera nga balina gye bajuliza ze baategekeramu ebintu bino. Kati nalabye eno gye nalobye eno nga bamaze okutuuka byonna ngenda bibawa kubanga byonna nabifunye bulungi mu bulambalamba. Bulijjo mbagamba ku kya baasi ziizo ndabyeko yo monitor egamba mbuno breaks ezikutte omuliro, abalala bagamba mulimu ekibwatuse, abalala bagamba biki katubirinde. Ffe bulijjo tubagamba twakoowokaaba. Simanyi oba mubaddemu maama Ebeni oba mubaddemu Ebeni ngadda waabwe Masaka simanyi Buwama anti oyo yenna bamuyita Masaka. Oba ne Ebeni abadde yeekyanze nga yagala kugenda wa jjajjaawe simanyi. Ffe twakoowokaaba. Nabagamba temulinnya baasi. Namugamba dda maama Ebeni togeza sikuwulira bw'aba asiriiriddemu yamanyi. Ffe twakoowokaaba. Bulijjo tubagamba. Wabula mpuliddeko basobodde obbajjamu bonna mujjukira buli bwe baakuba bbomu ne tukikola ne tugamba baasi ekubiddwa bbomu tebeera bwetyo. Kati agezaako tulaga baasi ekubiddwa bbomu bw'ebeera. Muninde mukati. Yes. Okay, that's same room. Okay. Bane mugenda kunsonyiwa nti bitandise bizeemu. Ebyo binyiiza ne banaye mbasina kyakola. Wamma wulira. Baasi yo mugiwulidde era abaana baggyeyo akagundi ka Teacher Lumbuye ne kakomawo. Nabbi yakomyewo nalagudde kazzeemu katambula. Nabagamba oyo Lumbuye bwadda mujja mwekugiramu mulago. Ebintu bye tubagamba tuba tetwerogozza. Naye leka ngende mu security alerts zino. Okusookera ddala byonna njagala nsooke mbabuulire nga sinagenda eyo. Nfunye amawulire mu butongole okuva mu nsonda ez'enjawulo nammwe abamu mwagafunyeeko dda. Ndabakoba yasuddewo akalulu k'Emityana. Ndabakoba genda mu kalulu ako tokavaamu. Kati nsobola okugamba nti bw'okavaamu ngenda kuta vidiyo zo kabeeremu tukukuba akalulu. Kati nsobola okukubuzaako ekyokukola Nabakoba. Nakugamba kaveemu nneme kuta vidiyo wakavuddemu. Nsobola okulagira nti kaddemu. Bw'otakaddamu nta vidiyo zo. Anti kakati nze nnyina remote ya Ndabakoba. Yakavuddemu yagambye alina ensonga 8 lwaki avudde mu kalulu ka Mityana. Ate gwe yagenda okuwaba ng'oyagala kalulu. Omusango n'ogusinga. Ne bagamba gwe mutuufu dda mu kalulu ovaamu kaaki.
ate nga wagambye Museveni nti nze nakusibako amatu g'embuzi okuliisa engo. Lwaki okavaamu? N'abakooba kaŋŋende neerowooze nyinza okujja n'enkuwa enswera ey'okubiri ng'ekuzza mu kalulu, kubanga eri yakujje mu kalulu nsobola okukuwa ekuzza mu kalulu nenkugamba geza okaveemu mbite. Naye olw'okuba nayogera dde ekigambo kiri nti kaveemu, wallahi sitangako katambi n'aka siso akawa yadde Mama Ebeni, kubanga oyo ye namba 1. Kati bwe kinambagula era nabakooba nsabira nnyo nsigale ku ekyo ekigambo, kuba senga ate omwoyo annungamya obulala nja kukugamba kaddemu, genda weesimbewo bakukuba akalulu okkirize. Yagambye alina ensonga 8 lwaki akavuddemu, lwaki wawaaba. Kati mmwe bwe twogera ebintu tuba tetwerogoza, tuba tubimanyi. Nabadde ngenda bakomezaawo omugenzi Kaweesi, mbakomerezewo Kaweesi ng'ayogera ku Ndabakoba ono w'omulundi guno, nammwe mwewuunye w'osaaga. Wamma ekyo tukivuddeko. Ebintu ebiri e Congo bintu bipange. Omanyi Museveni is an opportunist. Buli walaba akantu ye bwe yenyiga. Simanyi oba eyo oba ayinayo abantu abeefuula gavumenti, kuba gavumenti ya Bungereza eyinza obutavaayo okugamba nti si ffe twayogedde, oba waliyo ekikutu kifeeko akawunti ekyeyogeza mu linnya lya Bungereza ne mu linnya ly'Abamerika. Mbw Abangereza olwagamba Uganda ne basobola obbakuba bbomu, Museveni atandika okukuba abantu bbomu. Mbw Amerika yagamba, simanyi mbuno yagambye ku Sande, okusinziira ku bye tulaba e Congo wandibaayo olutalo. Refugees ne batandikirawo okukuulumuka okujja e Uganda. Naye mbuuza, ku lutalo n'aba refugee kiki ekisooka okujja? E Congo wabaddeyo olutalo lwa nnaku mmeka? Tetunnaluwulira nako. Naye bo ba refugees bajja bayingira. Ku byombi kiki ekisooka? Lutalo oba ba refugees be basooka okugira? Ekirala, gye bava baakafaayo bameka? Kubanga watekwa okubeerawo olutalo abantu ne batandika okufa, abalamu ne mutandika okudduka. E Congo wakagwayo emirambo emeka? Njagala nsooke mbawe Puliyambo ngenda okutuuka ku securitarats zino nga mutegedde kiki embagamba. E Congo wakafaayo emirambo emeka mu lutalo olwo? Byonna nabirobye, byonna nabiwulidde. Meeting yabaddemu Muhoozi Kainewaragi, mwabaddemu Muhoozi David, mwabaddemu Kandiho, mwabaddemu Kahindo Tafire, mwabaddemu Rugunda, mwabaddemu Okero Oryemu, mwabaddemu ne Museveni. Naye nga Museveni mugonvu ddala, nga mugonvu, kuba emipiira nabagamba gitonya. Kasirye Gwanga yagiwumula. Ekyo nkyogera with authority. Yaloota Kasirye Gwanga ng'amuwumula, yagenda okukera ku makya ng'atonya. Kasirye Gwanga ajja kuba n'essasi mu mutwe mu kirooto, ozuukuke ng'omutwe gutonya omusaayi. Kakati gw'owulira ku lutalo ne ba refugees kiki ekisooka okubeerawo? Lwaki ba refugees be basoose okufuluma oba lwaki bijjira kumu? Waliyo olutalo, ba refugees 7 bayingidde Uganda. Bwe kityo kiba nga bwe kyali luddawa, nga bwe kyali luddawa. Is fighting for survival. Okusinziira ku eno meeting kyova olaba asaba Katonda amuyambe buyambi Ruto ayitewo. Agambye kyonna kyonna ekyetaagisa okusala Abakyukuyu agenda basala, naye Ruto alina okuyitawo. Bannange munjogerereko ku Luswayiri, mwogere ku Luswayiri, mulikodi ng'Oluswayiri luli lwennyini olw'oku kosti. Muluweereza Abannakenya bakitegeere nti Museveni agenda kusala abantu mpaka nga Ruto ayiseewo. Mbeegayiridde ne mu meeting eno kyabaddemu. Kati wamma gw'owulira egunde kyaba refugees. Museveni yateesa ne Kabila, byenjogera mbimanyi. Ojja kugamba why not Tshisekedi? Tshisekedi si ye president wa Congo. Tshisekedi ali wano ye kagologosi akutte gundi ye Kabila. Kabila yalina remote. Kabila ne Museveni be balina remote. Kubanga era ne mu kwesimbawo Tshisekedi si ye yalya. Oli omuvubuka eyalya mulala yani ye yalya akalulu. Bano ne bamubba ne bateekawo obwabwe agenda obbakolera. Era Tshisekedi asiiba mu State House awo e Kampala buli kye baagala nga bamuyita. Kabila yali mu kateni yakyalina obuyinza. Okitegedde?
naye wano mu bantu ne mu international community balaga nti ye si ye president. Ekyo Museveni yakibakolera n'abagamba mukole bwe muti gwedde nono ate nga n'emyaka gye yabafuga gyonna Museveni ye yamuwanga amagezi ye yamukolanga bw'atyo najja n'ayokya electoral commission ng'obululu butuuse baali bagenda kulonda n'ayokya electoral commission awo n'abakalakata weegi kwokya electoral commission ebyo byonna kati mwabamu mwabyerabira abala gwe gusooso biwulira abala mubadde mu bimanyi n'asigala nga ne mu Kongo yabategeerera. Kati Museveni yakubira Kabila essimu bateesa ne Kabila namugamba buli kimu kyenkola kyonna kiganye bino babadde babyogera mu meeting eno ng'eraga nti waliwo endala gye bavudde babipulaninga gye saamanya kubanga maama era n'enswera erina weetatuuka muganda wange waliwo awabeera dduumu ng'enswera weegenderawo bweti dduumu efiirawo awo saasobola kugendawo ng'enswera okitegedde naye wano nasobodde okugendawo ng'akabu nga bateesa bwe bati yagamba Kabila amuweereze ba refugees kubanga buli kintu kyagezaako okukola e Uganda kiganya okukwata Museveni okufuna ssente z'abazungu wakikyenga ate nga bayimiriza biri ebyokukuba gundi entindo zeeyo ne feri biki ebyo ne bateesa amuweereze abaki amuweereze aba refugees okumanya Museveni ali determined n'abamu yabasabye okuva mu Kongo eri Brazzaville n'agamba babawe ekkubo bayite mu Kongo eno bajje bayingire Uganda. Naye bwe bateeseza ne Kabila ne beebuuza tukikola tutya okuleeta aba refugee nga tewali kintu Museveni n'amugamba gwe tufaayo bano abaana ba M16 simanyi M13 biwati abantaganda ne bacyankalanya bucyankalanya waka kantu katono nga babagambye muggule w'amakubo abantu batambule bayingire Uganda. Gwe bwoba olaba abantu abazze bayina ennaku badduse mu lutalo nze nadduka mu lutalo lwa Museveni ndumanyi bulungi ndujjukira nali mwana muto nga maama ayina olubuto lw'omugalanda waffe ng'omulala ali ku mugongo ng'ababiri atukutte mu mukono bw'ati ndujjukira byonna ebyaliwo. Waliwo ne bwe twatuuka ne batugoba ng'abantu baddukiddewo bangi ne bagamba maama va wano babba bammwe be bali mu kutubonyaabonya va wano. Maama n'atukwata buto ne tutambula ne tugenda ne twekweka ffekka mbimanyi mbijjukira nali mukulu nga nsobola okuweeka maama ne mpeeka maama ne tudduka ne mutwala ne muwonya olutalo mbijjukira bulungi. Yatukalakatira muwogo bw'ati omubisi n'amumalako yenna n'atukamira obukalakatwa buli bw'ati mu kamwa bw'ati sitaaki oli ennaku ezi nga tozeemu kulumwa njala nga muwogo akusiirinze enjala weetuula wali nga waliwo sitaaki wa muwogo mbijjukira. Abo abasajja bwe mwabalabye n'abakazi babadde badduka lutalo bwe muba mulaba ate ng'olwo olutalo lwabeerawo ne lubeerawo nga tukyaliwo ku kyalo tulemeddewo bamala kujja wano ku Katonga awo kubanga Katonga kumpi n'ewaffe we twali ne bajja ne batuleetera amawulire mmwe abamanyi ebuwa Makayanja ne bagamba Juma bamusaze. Waliwo omusajja yali musiraamu omukukutivu nga bamuyita Juma ne batugamba Juma bamusaze. Koffe kati bwe baba basaze Juma ekitundu kiwedde ne tukwatamu bye tukutte ne tudduka ne tulyoka tugenda gye twekweka. Sijja kuyogerayo kubanga tukyasobola okuddamu okuddukirayo, sijja kuyogerayo. Eyo nfo yaffe ffe twekwekawo ffekka abaana b'abalwanyi kulwakuba tekuno ffe tugenda okulwana tukube Museveni. Nawulidde mbuno yanonyezaake mbuno zaakajja ayogere lwaki agamba bwe bajja kujjako osimanyi mbuno gavumenti mu mbeera yonna Museveni Katonda akuyambe buyambi tuleme kukwatana ku mmundu. Oli yakyogera akisabise zaake Museveni ne tukwata ku mmundu tusobola okukuba ne tukujjako. Ekyo kisoboka wagamba obote bobba akalulu nkujjako na mmundu. Museveni ne mmundu Daudi yatuganye twagala tukufumite ye akusalako kijwenge. Ffe twagala kusalako kijwenge twagala kukufumita naye Daudi yatuganye kati nange munnone mbuno yagambye ajja atunnyonnyole kale kakati atunnyonnyola ayagala jjijjako mu gundi mu ngeri ki ne bweba mmundu kuba nawe wajja na mmundu. Bwebange mundu mbi lwaki gwe wagikwata ku mulembe gwo
lwaki wagikwata gwe wajja nakalulu nzizeyo wamma ku 2 nja kukomawo wano ku kino wulira Museveni n'asaba Kabila bamuwe ba refugees bajje okumanya oyo omusajja is fighting for survival yamusabye ba refugees wakati w'2006 namugamba bwe baba tebasobola wera abalala babajje mu Kongo eri ey'okubiri n'agamba bw'ati ayagala ba refugees abalala okuva mu Eritrea mu Ethiopia n'agamba waliwo abaddukira mu Eritrea awa yagambye ba erweru bateekewo ennyonyi z'amagye zino ne ba refugees okuva mu Ethiopia Eritrea awa Sudan bajje abayingize Uganda asobole okufuna essente z'abazungu Museveni vaayo weegaane omanyi nkugambe nga bwe nayogera ku Nabakoba n'atya ne Museveni yeebuuza ono omwana yategedde atya nti Kasirye Gwanga yampumula emipiira ajja giwumula tannaba Kasirye Gwanga mu biwazannyirako oyo muleke ye Sipuliyano Takayana si wakuwumula mipiira naye amufuukidde ezzike Sipuliyano era kyova olaba ayita Katikkiro amuyambeko ayita bani Katikkiro va mu musaayi gwa Sipuliyano guviire so Museveni n'ateesa bw'atyo okuleeta ba refugees abo era ekitundu kambamenyere ebitundu bye babajjeemu ba refugees abo babajje mu bitundu bino wammanga ekitundu ekimu bakiyita Ruchuru ekirala bakiyita Kanyabayonga ekirala bakiyita Kirumba ekirala bakiyita Kiwanja abo ba refugees gye babajje naye agamba yagala nga bali wakati w'2000 kubanga sente z'abazungu zeesibye abazungu bamumye sente bwekikwata ku ba refugees kyova olaba ono okumanya nga tebyabadde official leero omukazi yayogeddeko ono omukazi wa penso so wa peni ono wa penso gundi Flavia Byekwaso leero yayogeddeko amazima yagambye tetukimanyi nga UPDF naye bo bayingidde mbu waliwo abasirikale abalumbaganyawo ne balwanagana obviously ekyo kiba kitegeeza lutalo ndowooza naye nga bwe bayingidde Uganda bayingire tujja baaniriza ekyo yayogedde mazima UPDF yabadde tikimanyi batono nnyo abakimanyi Museveni yakiteesezza ne Kabila ye yamuwadde abantu abo lutalo ki olukukkiriza okujja n'ente n'embuzi gwe bw'onoobifulumya obireete eno bo bali abalwana bali eki gwe Museveni ku mulembe gwe wakkirizanga abaddukanga n'ente n'embuzi gwe wabakkirizanga ebyo babirimbe mu abatalabanga ku lutalo abasajja bazze bagoba ente zaabwe musooke mutubuulire ekibadduse eri baakafaayo bameka Kongo waliyo emirambo emeka egifudde mu kantu ako akaliyo tewaliyo mulambo n'ogumu naye baabasuubiza ensi n'eggulu nga bayingidde Uganda ekyo nakiwulidde n'amatu gange naye bannange Mukama nnyambe with few gundi to come months weeks time to come Museveni nja kukuba akatambiko ensi ejja gwe ddalo nkubuulirira wano nja kukuba akatambi ka Museveni mu meeting mujja kutya kuba kati awo wendaga very soon nja kujja mubuuze obadde ogamba kyawo Kabila koze omugambe akyogere akiddemu ng'ate eddala yakyogedde mbabuuza abalala bangi bakyajja okuva mu Congo Sudan kubanga Museveni ayagala ssente za UN ziganya okujja lwakubanga buli kyakola kyonna kiganya okukwata NUP emulemesezza bino byonna byabadde mu meeting eyo
So Museveni mu njogera yabadde ayogera nga bateesa engeri gye basobola okikola. Museveni n'agambira ddala Kabila mbu yagamba Kabila bano abaana tusobola obbagamba. Mujjukira ono omusajja gundi Jamiru Mukulu yagamba Museveni ya sponsoring abayeekera abali e Sudan. Museveni yagambye agenda kugamba abo abaana ba Ntaganda, John Bosco Ntaganda. Museveni ye yabagambye era nabagamba abantu mubagulire ekkubo bajje batubuulire mu kkubo nga bajja bafiiriddwa abantu bameka. Okusimbula okuva e Congo okujja bafiiriddwa abantu bameka. Era n'eri gye basimbudde okujja waliyo emirambo emeka ekyabasiikudde okudduka okuyingira Uganda babalimba. Museveni n'agamba bw'ati yali asuubira okufuna ssente ku Bafghanistan. Naye ku Bafghanistan tafunyeeko ssente kubanga yali asabye Abafghanistan abali wakati w'2,000 ne 5,000 ne bamuwaako batono ne batajjirako ssente. Yagambye yali amanyi senga kino eky'Abafghanistan kyali kikutteyo nga bwe yali akibaze, awo we yali asuubira essente. Naye essente zaagaana kubanga Abafghani bajja batono ate tebaliiko ssente. Okitegedde kati kwe kusala waateese ne Kabila amuwa abantu wali kubanga gavumenti eyavuwadde gavumenti eri ku ttaka. Yabagambye banene bagamba gavumenti eri ku ttaka. Wabula tusabe nnyo wulira soft landing gy'ayagala bakole kyonna ekisoboka amaanyi agasinga gonna bagateeke mu Kenya. Ruto awangule. Ruto bw'awangula akalulu mu wiiki emu oba bbiri bano beewambe nga balina sapoti ate okuva ewa Ruto lumala okulayira bw'ati nga bano beewamba. Okitegedde? Yes, ayinamu ebintu bibiri mu byayagala Ruto okugira wano okudismantlinga NUP. 2 okwewamba bafune soft landing nga basupportingibwa ani Ruto. Basabya mu recording message Uganda tuyingire mu kaluluka. Museveni ayagala kugendayo kutta naffe tuyingire mu kaluluka Kenya. Bannayuganda muyingire mu kalulu ka Kenya mubabuulire. Museveni yagambye abacukuyu ku luno bukyanga beepanka agenda basala paka nga bakakkanyiza Ruto ali entebe eyo. Era balateesezza n'abamagye ba UPDF aba Uganda abakulu okuyingira mu kintu kya Kenya oba bagenda kiyingiramu atya. Kayine Waraji yagendayo dda ne bakola enteekateeka ne gundi ne Ruto. Abalala okuva mu Ethiopia mbogedde Ramba maze ne Eritrea, Sudan. N'ekyokuba nti no Ruto bw'awangula bajja kuba bamaze okufuna exit okukola bye baagala okukola. Ebyo bye bimu ku bye mbadde nnina. Kati njagala tugende mu politics. Politics ali ewaka. Nga ntandika politics nga bulijjo njagala okutandika politics nga nkunga abaana b'abalwanyi n'abawestana mwenna. Abawestana mugenda ne mwewaana mbuno ffe tuli mu kintu naye nga tetuli mu kintu. Tetuli mu kintu. Akagurupu kali akatwekweka mu katukozesa bukozesa. Nalabye omusajja amannya ge yaani. Omusajja yaani ye Mwesigye. Oyo omusajja yaani gwe baakubye. Omuchina yamukubye katono kumutta. Yamukuba katono kumutta n'adduka n'agenda ne ku poliisi ne poliisi tetuyambye. Abawestana ne poliisi tetuyambye. Omuchina ali Uganda akuba buli gwasanga buli gwayagala. Mbu olw'okuba akalimu bannayuganda basirika omuchina n'abakuba nga tebalina kye bakoze. Amuyita n'amukuba n'amugamba ddayo okole. Yakutte omusajja yaani tumwesige n'amukuba yenna ali mu ddwaliro ne gye bamujjanjabira bakweka mukweke. Omuchina amunoonya. Omuchina ate anoonya omuwestana gwe baakuba. Lwaki ngamba omuwestana? Ffe tusinga okubulaginga twateera embunda. Abachina baateera embunda kati. Be balina obwogerero. Akukuba nga ali mu Uganda ate n'asigalawo. Naye bannange kino kye tuliko bakiyita batya?
mbabulira tewali ali safe ebyo bye mwewana mbwa aba western banekana akantu kakatero kali katuyingiramu ne katwekwekamu bannange tukaviira ensi ekalabe kyovula bankunganya aba western n'abaana b'abalwanyi kubanga b'abalwanyi bambi bali abamuleeta bo baweddeko kuba kati musajja wattu Afande Katongole yangamba mbunna ekiro kimu batambulanga mayiro 7-5 ekiro bavanga eno ne bakuba egindi ne badduka ne bakoma ogwo banoonyeza waawo kumbe bagenze dda bali mu mitala 7 okuvaawo kati musajja wattu tosobola kumukwasa SMG LMG GPMG atatambule awedde ku mpagala kati awufa abana ffe tulina okujja nze nnyina okujja nkole kitinge ensobi ze yakola kyovula basagala kuwulira muntu agamba nti Afande Katongole kubanga ensobi ze ndiredde okuzigolola akooye teyamanya yali tamanyi nti ekintu kyaleese kiwunya kati nze kamuyambe nkiyoolewo olujja lutereere kati kyovula banga mpita abaana b'abalwanyi n'aba western ate tuli bubi abasajja batwekwekamu batukozesa bukozesa ne batuuka okujjanjaba omunnayuganda nga bamukwesa embunu omuchina tamukwata kungaali China oba ngaali Uganda bwe bagenze ku polisi yagambe bwati simanyi MV Emperor RI SWAT yatuwa advise nti no bakanyize ebweru wa court okukanya complainant yalina okukkiriza nti no tukanye yagambye tugende omusango gugwo omusajja mu mukwate mbutwamu kale basebo kyovula banna bagamba wano mukama bw'aba asobola atuzuukiziriza amini atuwe amini atufuge Museveni agende afe omuntu ngamba osobola otukyongera bwote nogamba mbuno omuzimu gutufuge kakati ate ng'oli pastor kakati ate gwe bakugambye nti Lazaro bwe yazuukira omuzimu gwe gwazuukira Lazaro si yazuukira nze ngamba amini azuukira amini omuntu so omuzimu gwa amini Lazaro bwe yazuukira Lazaro yennyini ye yazuukira juzi twasomye nga amagumba amakalu gaddako ennyama amini akyali mulamba mukama bw'aba asobola okumutuzuukiriza amutuwe hajja agambe all Chinese you are going to sit here as if you were sitting on the fire so we yagamba yes leave them to sit in Uganda but they are going to be as if they have seated on fire so we yagamba nga bamubuuza bwe batagenda naga mubaleke nze sawa ze nabawadde bwe ziggwawo they are going to sit on fire bonna baafuba kati twetaaga amini abaana be bonna baamenka waliwo omumbu simanyi abadde mu iso gutwaligambye tulinayo amini omuto bamutwala mu iso ne bamala okumuteekaawo ne bamusibako gundi ogw'obuli bw'enguzi kaakati ali eyo bamuterekaawo takyalina kyayinza kwogera kuba aliko kifayiro ekinene mbuno yali enguzi talina nguzi gyeyalya kyova olaba nze wa Katongole nnyina okusigala nga nnyimiridde abalala ne bwe balya Katongole ne bwalya n'okunywa n'anywa nze nja kusigala nga nsobola okukola ekitinga ensobi eziriwo sijja kulya ate sijja kunywa nedda ssebo sijja kulya mutabani wa Amini takyalina kyayinza kwogera omusajja yamuwa n'alya n'anywa kaakati yamuterekaawo tamusiba tamuvunaana amulinze eki gwe bbako kyoyogera ajjeyo kifayiro ebyo bye bikwata bakayanja buli lwagezaako okukola bwate nga bamugamba kayanja jangu ojjukira bwe bakwata n'enjaga mu China ojjukira bw'olidde abaana ebikajjo nga kayanja agamba bambi bannange munsonyiwe abalala abayimiriddemu olujja nti nga bagira bamugamba radio yo tugenda gijjako frequency tugenda kujja ku mulongooti gw'ekkololo eyo statement gimenyewo togeza noyogera ku Seggirinya tugenda kujjako kyaki sebe ezo kyaki za Museveni kyovula banze nnyina kyaki ya Kristo yiyo agikwateko bantu 354 eyo kyaki ya Kristo teyina bisenge yagamba mugende mubuulire enjiri eri amawanga gonna wano nyina waabali e India nyina waabali e Uganda nyina waabali e Kampala nyina waabali e Gulu nyina waabali e Mbarara abo tebaba Uganda baba nyina yaabali e Mbale nyina yaabali South Africa all over the world mwenna muli wano Bible egamba mubuulire enjiri eri amawanga gonna kati ndi mukubuulira enjiri eri amawanga gonna kati bali abalina zino ez'ebisenge bamugamba bugambi okimanyi Kanani ya Muhoozi nti tobaako kyoyogera oyo mukazi mugobe bw'ogaana tukujjako Kanani ng'amugamba Teddy munnange tuvudde wala naye genda kiki
gavumenti empadde makula namugoba bwe bityo bwe biri ago ge mazima temwina mu mujaggasanga nze nga manyi ebyo nze mbimanyi era bujinga atuulaawo bambi n'awulira nga kitedi kye bambi abeerawo n'awulira nga tuvudde wala nze mbeerawo ne kakati go ngamba otya nti njawukane ne maama Ebeni mumanyi gye tuvudde nga nze ninga akamenke kakati nga tukano nga Museveni agamba mugobe ompaani nkuwadde ndabakoba nga mundaba n'endabakoba bawa minisita kababuuzeeko nga nange nzija byesuuti eri gye balagira balamusizza nnyo bannange minisita alina kyagamba mweraba nga ndabakoba ayogerako gye muli nga abasirikale batutwala UPDF olwo ng'okuntuukako muganda wange nga nzijudde binnyota nnyina ndabakoba nedda era ne bujinga atuulaawo n'ajjukira gye baava ne Teddy n'awulira ng'ennaku emutta ne bamugamba kati bw'obanga ebyo by'olowooza njagala ogenda okola vidiyo bagambe nti luli wasulanga mu bbaala kakati osula kungulu ku mufaliso najja n'agamba mmwe mulowooza nze nsaaga kati nsula kungulu bwe nti nga mufaliso kakati luli nasulanga mu ndeku nga bbaala byonna byayogera tebikwatagana si yabyogera waliyo ababimutuma bw'aba abyogera ani Nantaba ayambala masiki n'ajambalira wano bwati kuba ne Nantaba akimanyi si ye Mukabugingo gujja omulabe ng'amuyitayo ayina ne lwe yamusika obusisi jangu naawe oyogereko eri abantu jangu omukazi n'agaana akimanyi si ye Mukabugingo ne bujinga asooka kwekaza nnyo nnyo abyogereko ne yeekazakazana kakati olaba bwe nnyirira ono omukazi alimba ekigambo kimutuga mukazi wa mumanyi ye Teddy era nga tukyali mu nsi eno ey'abalamu mujja kulaba bujinga ewa Teddy wanudde ng'amugamba amusole jjukira gye tuvudde gy'obeera ye Teddy yeerabirayo wamma gwe owulira tugenze mu politics ono aba western ambayita mujje twerwaneko kubanga ate ffe tusinga okuba obubi Museveni nga yakajja mu buyinza yasooka naddira jjukira yali yeesimbyewo mu kalulu aba western ne bamumma nga yeesimbyewo n'esaamu kuteesa laba ate bwajja n'abba emmundu najja wangula naddira ba chiefs naddira obwakabaka bwa Nkolo bwali bwagaana okumuwagira lwe yeesimbawo n'esaamu kuteesa naddira abataka abaamugaana bwe yalya bw'ati nabagamba Bayibuli egamba kola obubi omukolanga bulungi mujje mu gavumenti mujje tukole itwe turuho n'abayita bonna n'abateeka mu gavumenti buli weekend bazanga omulambo embalala yabanogola bonna yabayita n'abasembeza bwe bati ne bagamba mulaba bwe twakola ensobi okuwagira Saamu Kuteesa ng'ono mwana waffe omwana wa Kaguta ono mwana wa Kaguta si Munyarwanda ono mwana wa Kaguta nga bakimanyi luli baamugaana bagamba tetuwa Munyarwanda bwe yabasembeza ne bagamba tumenyawo bibiri ono mwana wa Kaguta ye Amos Kaguta ono mwana si Munyarwanda n'abanogola bonna nga buli weekend bazijja omulambo e Kampala ne baguza embalala bachiefs bonna n'abakutula bonna n'abamalawo abalangira bonna nze nawonawo mu balangira beeyo nze nawonawo era senga obwakabaka bwagundi budda mujja kundaba ate mmanyi abalangira bwe boogera tebapapa abantu ba Buganda tusanyusa obbalaba owulira omulangira bwati ayogera Katonda n'ayitawo ebyo byonna kati mbisobola mbyeteekerateekera obugabe bwa Nkole bwe budda temwewuunyanga nga ndi mugabe wa Nkole bonna Museveni yabatta yabakutula bonna n'abamalawo kati musituke twerwaneko ngenze kwenanga enanga yatuwadde abasajja ne batugamba bano abasajja bwe mubalabako be babakuba bbomu bali babiri mu statement yemu bannange nze nakuguka mu bbomu mu statement yemu enanga n'agamba bwati twakakwata 36 naye abakuba bbomu baali bameka baali babiri kakati enanga nabagamba ekintu kino okuva lwe twakyogera naye nga balina okukitwala mu maaso kyafa kiba olaba n'omubbi w'embuzi
tebasobola kubba mbuzi nga basukka ababiri oba abasatu nedda ssebo. Naye omuntu agenda okuba bbomu ne babeera mu layini, olaba ne bbomu eyakuba Pentagon tebaawera 36 eyakuba Pentagon tebaawera 36. Diiru eyo ebeeramu abantu batono, ebeeramu Museveni, Kahindo Tafiire ne Kayine Mizimu, full stop. Basatu bwe batyo bwe baali. Okitegedde? Bwe batyo bwe baali. Wabula yatugamba bwati baali babiri era beebo, naye twakakwata 36. Njagala otubule abantu babiri bavaamu batya 36. Kakati ebyo bisaana ffe abeero diyu. Nasoma obwali nasoma P7 emyaka 2 n'ensoma obwa LDU emyaka 20 gy'emyaka 40 gye nnina. Myaka 40 ngiweza mu December nga 18 nga 19 19th of December my birthday. Mpezaana 2 nga maze mu bukugu bwa bomu mu LDU, 2 nga maze mu P7. Yagambye beebo bali babiri ate n'agezaako okuinsitinga violence, naye bwe mubalabako temukuba. Ani yakugambye nti public egenda bakuba? Agezaako obbalaga nti ekintu kya ddala yeye yainsitinze violence. Kaakati abaana abakugu bagenza okukebera kali akafaananyi ng'Owekirevu Nuuwa Mutwe abasajja bajja Owekirevu Nuuwa Mutwe. Kakati bakyanoonya ono oba ani ono omulala simanyi. Ono yo Owekirevu tumutegedde Nuuwa Mutwe weetegeke. Abasajja bajja. Omusajja gye yakafaananyi n'ateeka wano Nuuwa Mutwe nga Nuuwa Mutwe ye yakuba bbomu wa ADF. Okitegedde? Naye basajja mwe nsooka babuuza kuba ffe tetwerabira obufaananyi bwe mwatukubira ku mugenzi Kaweesi bwo bwakkirawo bataata. Bannange olaba n'eddiiru ey'okubba embaata. Tesobola kusukka bantu babiri. Bw'esukka babiri ebeera eyiise. Naye omusajja bakakwata 36 kyokka ate waliwo bwe batannabakwata ate nga yatugambye abaakwata baali abaakuba bbomu baali babiri. Owulira ne bwe baaluse statement omusajja baamuleka n'agira n'adduka. Simanyi n'agenda wano wa Bombo Road wano Kalule. Era enanga yakajjeeyo n'akatukoonamu. Mujjukira n'abaakuba Jeno Katumba Wamala twamukwatira Kalule Bombo. Obijjukidde ako kati ab'ekalule mwenna muli ba ADF. Awe wali firimu nze buli kye boogera mbagoberera. Muzeeyi Katongole ejju weebale kuweerera bebi, weebale kuweerera mwana. Era bagezezaako okutuga nti akabondo ndowooza akazibu kali awo kubanga neeyakuba Jeno Katumba naye bamukwatira Kalule. Kati kyebaava tebamukwatira wa? Kyebaava tebamukwatira Bbira, Kireka Bbira. Okitegedde? Nze nanga ngenda kugoberera kigere ku kigere kuba poliisi gy'oli muze nakusooka ogiweereza mu nkulaba. Tosobola tugamba nti abasajja bali babiri ate wakakwata 36 kati abantu babiri bavaamu batya 36. Mbuuza obufaananyi bwe mwakuba ku Kaweesi buli luddawa? Bwakkirawa? Mwakwataani? Enanga y'omu n'akomawo n'agamba bw'ati, Zaake ne Besigye mujje mutubuulire ki kye mwayogedde. Besigye bamuteekako buteesi publicity. Sebo nno ne Besigye batandise omukwata kubanga baatudde ne bagamba bannayuganda bagaanye okigula. Ne Besigye tumukwatemu akomewo mu mitima gy'abantu. Besigye ne bwe mukuba essasi mu mutwe. Museveni olwaliwo ne bw'okuba Besigye essasi mu mutwe tugenda ne tulima. Omanyi tebalima ng'omuntu afudde. Bw'okuba Besigye essasi mu mutwe tujja kera tukwate enkumbi tugende tulime. Omusana ne bwe gunaaba gwegwaka tujja genda tusiga ebijanjalo tubifukirire. Besigye kati ne bwe mumukola mutya, ne bwe mumuyisaako ekimotoka kya ttiya gasi ne kimufootola, tetukyalina kye twagaza Besigye, twabuuka. Ebbanga lye mwatubonyaabonya lyamala. Besigye ate kambabuulire bwe batusalirawo abantu babiri tusooka ne tuwummuza Museveni because he is nursing.
Museveni alina prostitute cancer. Oyo tusoka ne tumumuza kuba tumusobola. Ne tukwata omusajja ono Besigye. Ne tumala okumufulumya Uganda. Ne tulyoka tukomawo ku Museveni kubanga Besigye yasinga obubi. Museveni yakizuula nti bannayuganda bantegedde n'aleeta Besigye n'asiikiriza Museveni. Besigye ye mubi okusinga Museveni. Waakiri tuleka Museveni waffe wali. Ne tusooka tukwata Besigye. Bwe mumala okugyawo Besigye Museveni adduka. Kuba ne Museveni akimanya ayimiridde kuno. Wali osomyeko ng'olina babawo mukulu ali mu P7 nga gw'oli mu P2. Buli akukwatako baabo wa P7 kyonna yakimala. Kati Museveni alina baabawe mu P7. Alina baabawe mu P7 ate baabawe ye head boy. Kakati kasita okuba ku muganda wa head boy muganda wange. Manya gw'ogenda okuyonja essomero lyonna. Gw'ogenda okukima amazzi mu staff room. Gw'ogenda okwera ekibiina. Besigye mubi nnyo okusinga ne Museveni. Museveni yagambye bana gavumenti egudde. Kakati nabagamba wano najja ne ngamba Honorable Zaake nti no bakwagala. Honorable Zaake babadde bamulinze mu kalulu k'emiti ya nawe babadde bagenda omukwatira. Abadde agenda kukolayo laaleegi. Batewo omuntu ogu nga be bamusse bakwate Honorable bamuvunana ogw'okutta omuntu oli nkubuuliridde wano. N'abakoba n'abagamba bw'ati akasajja kampayiriza ebigambo ebinene ne mbijjamu ensonga 8 akalulu nkavuddemu kaakati bamukulubeeseza ku Besigye. Mbu Zaake ne Besigye mujje simanyi mbu no mutubuulire Museveni ne tukwata ku mmundu tukujjako. Oba Museveni atidde obuti ekigambo ekiri mu constitution yaffe egamba bweti muteeka lye simanyi. Kubanga P7 tebatusomesaako ku naye nga nkimanyi mu constitution mweriri bulijjo mpulira Sky Soldier ne Honorable Namboze nga bali taputa ligamba bwe liti omuntu yenna bw'azannyiranga ku constitution mukozesanga kyonna kye musobola ne mumujjako. Eyo constitution teeka ddamba ekigambo kyeyogera kiri mu constitution enanga agamba bw'ati jangu obitebye. Nedda oyo si ye mutuufu okubitebya. Mumpeereze tiketi nzije mbitebye. Museveni ne mmundu bwe tugikwatako tukujjako. Kuba kati guusaana kukuba. Lwakuba Dawudi yatugaana okukuba. Dawudi yatugaana lwe wali obikka ku bigere. Dawudi yatugaana okukufumita effumu. Asalako busazi kijwenge. Asigaza kijwenge. Nagamba mbadde naawe nkulabye naye olaba. Tetulina kye tukoze. Bayibuli egamba abasajja ba Dawudi baamugamba Katonda amutugabudde. Tumumalirize kiri wali kibisse ku bigere. N'abagamba mukireke kigende. Museveni emmundu tuginaako monopole. Gwe taata w'emmundu, gwe maama w'emmundu. Kyogamba gwe ntandikwa y'emmundu, gwe enkomerero y'emmundu. Kati olwo mbu naakyogerako bamukwate. Nedda Museveni tusobola okukuba emmundu ne tugikukeesa. Ate emmundu yali ekukeese Kayiira ye yakutaasa n'awamba Kampala. Naye engeri gy'oli mukalaba ate Museveni yali mubbi mu myaka gy'obuvubuka. Olaba Museveni atubba kati nga mukadde alina 93. Naye musajja mubbi era bannange bannayuganda tubasaasira mwenna abaaliwo mu biseera bya Museveni nga tannatuula ku ntebe. Mwali temulina bwe muyinza kunywa tuzzi. Olaba omusajja yakafuga 36 naye mubbi alinga tatuulangako mu ntebe. Kati yali atya Museveni. Omusajja Israeli Mayengo yagamba oyo omusajja Museveni twamulinda nga tuli waggulu ku fule ya waggulu. Tukubaganya naye ebirowoozo atugamba ali Tanzania. Tumugamba simanyi bakomye wani lule. Hani? Lule. No lule no wakasi eyo. Nga ffe tugamba lule yaddako. Nabaga nze nange nzikiririza mu lule. Nga Museveni ali wansi ku ground floor. Ali mu kuteesa n'ebinaayisa. Ngagamba binaayisa yabajja. Naye nga bali abamulinze ng'agira kugamba ndi wano ne Mwalimu Nyerere abadde agamba kituufu Professor Lule alina okubeerawo. Israeli Mayengo agenda okuva eri akkirire wansi agenda nga Museveni atudde mu ntebe wali ku ground floor. Naye abagamba ali Tanzania. Simanyi Lusaka. Nga Museveni abagambye ali Tanzania bamulindeko atuuka ssaawa nga 10. Nayambuka naddeyo n'agamba banne twafadda. Museveni tali ku saidi yaffe tye. Ali wansi n'ekironde lule. Ali n'ekironde lule wansi. Wabula ffe atugamba ali kuki? Kwolwo ye Israeli Mayengo lwe yanaaba Museveni.
oba osaaga naye oyo omusajja mubbi mulimba mutemu mulogo ebyo eyo ye DNA ye nga tunatuuka ku musaayi osooka ku ebyo n'olyoka otuuka ku musaayi gwe kaakati bataddeko beesige naye omuntu gwe banoonya honalebo zaake ababomu mbamaze ebyekongo mbimaze kiki ekisooka ku ebyo ebibiri ku lutalo ne ba refugees kiki ekisooka ba refugees be basoose okujja bwe bamala okujja olutalo olutandike naye bannange Museveni oli musajja ebyo wabirimba bali ab'omukinaana ffe tugenda bitulimbako nekyo nakyo nkimaze awo nfunyewo ttiiki neno ttiiki nekino nkimaze poliisi bannange abantu abasoma mwonoonye nnyo eggwanga lyaffe waliwo ekigundi kirudde omanyi social media yeesookako amawulire aga amawulire ge balaze aga barakisi y'embaale yonna ekunkumuse yonna eri bulere eringa embwa bwezaalira ebigundi biringa biwodi by'embwa embwa bwezaalira abasirikale we basula kati bo babitegedde eggulu ffe tubitegedde ennaku nga 3 nnyo emabega nga biri ku social media bizunga neŋŋaana obyogerako neŋŋamba eno diversion sijja gyogerako kanjireke nabadde ndi awo nga NTV akawungeeza ebireese ne bagenda mu bayivu b'e Makerere ab'e Makerere mbu naakola mu nsonga z'abantu yagambye bw'ati nze ekyo nakiraba dda ffe mu nsonga z'abantu bagamba omuntu bw'asula obubi omupoliisi bw'asula obubi bw'ajja gukkira ku civilian n'amukuba essasi era kye bava babonyaabonya abantu kubanga basula bubi ne ziryoka zireeta Sewanyana wano wali Sewanyana wasamba omupiira ne Muhoozi David n'ogamba biwedde tebagenda kuddamu kubonyaabonya abantu ke tusambye omupiira ekizibu kibadde kusambamu nabo omupiira kaakati ate olwaze yagambye bw'ati oyo Sewanyana oyo simanyi human rights yagambye bw'ati omanyi kasita basula obubi bwe bajja baba balina okubonyaabonya abaana kwegamba gwe bw'obeera mu kisenge ne mukyalawo n'omugamba akulaga essaati zo wa waaziwanika n'agaana ng'ojyonoona muwalawo ng'omugamba wamma mwana gwe jangu tugende ondaga essaati woziwanika ffe tubazimbira barakisi kwegamba Museveni bw'abasuza obubi gundi ani Ochola nga bajja bakubanza essasi mu mutwe tebasobola kukuba Ochola ssasi mu mutwe bw'aba agaanye obbazimbira kati mbuuza baakubaliita ku lw'okubanga basula wabi bakuba Franka ku lw'okubanga basula wabi Franka ye yali alina ssente ezizimba barakisi zaabwe tebasobola kukuba mbuuza tebasobola kukuba Ochola ssasi mu mutwe bwe bali mukuba terimuyitamu ate ffe baba batunoonyako ki tetuwa misolo banna kwegamba gwe musajja gwe Sewanyana mukazi wo bw'agaana ng'olunona first born w'omuwala bannanga abaasoma mulina emitwe kyova olaba neebaza Katonda sisomye weebale nnyo Mukama era ngenda kukola kyonna ekisoboka waakiri omwana wange Ebeneza ajja ssomera e Rwanda antera gundi ebyaffe byonna biri Rwanda n'amagezi gonna gali Rwanda Uganda abayivu bonna amagezi gonna Museveni yabagajjamu mu mutwe n'agaweereza e Rwanda waakiri omwana wange anaasomera e Rwanda nnyina bw'anaaba akomye okumusomesa nja mumutwala e Rwanda nti owange asomera waka tajja kusomera mu masomero ga Museveni nange owange ajja kusomerako e UK oba US naye obusiru bwe Uganda tagenda butwala abasajja abayivu omusajja Professor w'e Makerere ayogedde ku nsonga z'abapoliisi n'agamba bw'ati omupoliisi kati olumala okukola n'agenda waasula nga wabi mu kifo ekyokwebaka asula alowooza olumu w'emmundu akuba civilian yazimba barakisi z'abasirikale basajja mmwe ebyo byonna bajulira bali lwaki tebakwata essasi ne baba Ochola essasi mu mutwe lwaki tebakuba Museveni essasi mu mutwe abasuza obubi ffe twalya ssente zaabwe oba batubanja ki abo abayivu gundi abasirikale batubanja ki ffe tuwa emisolo ne batujjako emisolo mu bungi nnyo alidde ezaabwe ye ne bamulekawo kyemugamba mu masasi ga poliisi agali mu mmundu za poliisi temuliimu ssasi ly'Ochola temuliimu ssasi ly'Ochola temuliimu ssasi ly'Enanga
bo bwe bagaba kuba tegabayitamu mwe poliisi bwe muba wammanga munyiize nnyo nga babalimba mukwate genda ogere okyolanga bwe yabadde ku paredi munasiibula abawumula mumubesasi mu mutwe tulabe obanga teri muyitemu ife mutwagaza ki mutubonyabonyeza ki mutukubira ki wabula abaasoma buli kintu bakidivertinga bakizeeno bagana okwogera ekituufu ani bo ne babize eno nti omupoliisi oluddamu osanga omuntu amugamba anti bagambye nti no tusula bubi kankuba ono wamma mukole bwe muti bw'olaba Museveni ng'ayitawo mukube esasi mu mutwe Museveni yabavunaanibwako haddako kubavunaanibwako mutabani we lwaki temukuba mutabani we esasi mu mutwe bakwata ssente ne bazigabagaba nabbanja mukube nabbanja esasi mu mutwe musula bubi nabbanja akuŋŋaanya ekyalo Museveni agabudde gumugumu Museveni agabudde gwayambadde redi va mu layini Museveni agabudde mugambe wululu n'ogenda omutwalo tegukumala nakuvaawo okutuuka waka ssente ze baali bazimbiddemu nabbanja azigaba mu kifo ky'okuba nabbanja essasi mu lubuto akuŋŋaanya ebyenda oba ebyenda bya nabbanja kati bifaanana bitya nga byayiise muleeta ebbaafu n'olugali muleeta lugali ne mubiteekako ne mubitwalira ku lugali mukube nabbanja essasi mu mutwe naye ssebo mbuno mbu bwe basula obubi okukkakkanya obusungu addemu afuna otulo otuddako otw'olunaku olujja alina kuba siviliyani mumukuba mu mubanja abaasoma mutattanya eggwanga lyaffe Ssewanyana musajja gwe Ssewanyana ate Ssewanyana nze wewa Ssewanyana okuva gundi lwe yafa ono Kaggwa ono wa human rights okuva lwe yafa uyu musajja Ssewanyana yagweddalu either yafuna shock oba yalya ku bibiri alinako kimu okuva oli lwe yafa munne kubanga luli yali ayogerayo ebyamagezi naye okuva Kaggwa lwe yafa uyu musajja yakyusibwa oba bamuziika n'oli oba yali mukwano gwe nnyo oba yali muganda we nnyo oba okuva lwe baziika Kaggwa omusajja taddangayo okukola statement y'amagezi yajja n'atugamba bw'ati ekizibu ekibaddewo kye babadde batukubira babadde batusaba dda mu Maaci tusambeko nabo naye kati nga bwe tusambye kakati kiwedde emirembe gizzeewo ono Muhoozi David najja n'agamba yayogera nona mu Luzungu the finish is a match. Now the relationships are good. Now no more fighting, no more beating, crying no more. Kwanza webale nnyo mukama lwa match eno. Kati ate y'omu yagamba no. That was not the problem. The problem was the barracks. Kati ffe tubazimbira barracks. Bannayuganda muwulire. Bwe wabaawo ekintu kye tulabye walala mu regioni endala nga bakikoze ne kibeera successful nammwe abaddako mu kikole bannayuganda temuddamu kukkiriza kubajja ku ttaka lyammwe nga either babagobye bugobi oba nga babawadde obuswazi. Waliwo eggulire lye nalabye wali wano omwana yali mpeereza beekataku eyo abasajja babasengula nga bakubalira ne bakuwayawo emitwalo 7 simanyi gwe bawadde nnyo kakadde abantu bagobye obusente bwa gavumenti ne babagamba mutuviire muve wano naye ffe eno mu Buganda bagamba owange Museveni ettaka alyagala EBDR mwayinza okutemako omukono mmwe ne muvaawo bannange bwe mutaliremerako ku ttaka bwe mutalikwata muntu wa gavumenti ne mumusalako omutwe ku ttaka bajja bagoba ku ttaka olaba newankubadde nga Kasirye Gwanga yafa ettaka lyeyayokirako ekimotoka tewali agenda dditwala kuba ate Kasirye Gwanga ali mu Kasirye Gwanga mulala ate kati mukambwe nnyo siyooli naye bayagala abafuna era bamulaba liiso ku liiso n'amulabako bw'ati Kasirye Gwanga yamuumula emipiira kakati ali awo tayagala kutambula entambula yazikendeeza emipiira gitonya nkugambye bwe munaalwanirira amataka gammwe waakiri tufiire ku ttaka bagambe Eben kitawo yafiira wano ng'alwanirira ettaka lye nange nyinayo kaataano ku 10 nyinayo kaataano ku 10 naye bannaye nga mwagala nve wano ngende nga sinaba kutuusa genda mpulire nti nno Akabu akatwala awo we baba banzitira abasajja baaganye gavumenti obbawa ssente kati bwe kiba kyakoze ewalala nawalala mu kikoppe waliwo gundi omusajja omu Weemayugwe
bamukubye essasi yafudde alwanyisa omusirikale osi yayise eminyira. Sky Soldier yagamba bwati waakiri ofe ng'oyimiridde okusinga okufa ng'otudde ekyo ekitundu tebagenda kuddamu kukimanyiira. Osse emundu babadde bagitutte. Era Enanga yagambye bwati neewuunyiza abantu ba bulijjo ba developinze omutima gwe tutamanyi batandise okukwata emmundu bazitwala. Bannayuganda muleke oli eyagguddewo oyo omusajja muzira tuli mujjukira. Poliisi tegenda kuddayo tumanyiira. Sebo bazze okukwata omuntu ng'ali mu ttaawo ali mu ovula alinga makanika alina emmundu ko omwana tonzija wano. Kituufu okufa kibi yafudde naye yafudde nga musajja kubanga era omusajja Kirumira yagamba ne bwe tukikola tufa ne bwe tutakikola tufa. Naye nabo yabaleseemu entengero gye yabataddemu yavudde emayugwe neekwata n'Enanga mu ofiisi mwali yagambye sikyayinza kugenda kukwata munnayuganda kiki. Bannayuganda bawamba emmundu, bannayuganda bazibu nnyo. Ate ekintu kyatandika ng'ekisaaga naye kakati kikuze. Osi bamuyiye eminyira naye emmundu Katonda yamuyambye buyambi. Naye awo mu masasi okufuluma omu yabadde omuzibu ennyo amasasi ne gamukwata olutalo ne luggwa. Kati eyo tawuni temujja kuddayo gimanyiira. Waliwo n'omwana omulala waawali ebbakuli yabagamba temunzija wano ne bakuba magazini yonna ne bagikuba mu ttaka neggwamu ne bakwata pipiti yaabwe ne bagenda nga tebamugjeewo. Kati ekyo kye kisinza okutiisa Enanga. Bannayuganda ekyo kye tulina okukola kubanga n'omwana ow'emyezi 3 bamukuba essasi mu luba. Kati gwe ne bw'onoobyewala bijja kukusanga bijja kukukwata. Mbuuzi oli omwana ow'emyezi 3 yafaaki yakwata ku mmundu. Kaakati awo kyekyo kye tulina okukola kubanga bwe tukibakola nabo bakiwulira. Wamma musajja gwe rest in peace. Naye kye wakoze ne Ochola yamugambye ekyo sijja kyogerako gwe oba ogenda okyogere. Enanga n'agamba ku lwa mukama wange tuwulira tutidde nnyo kiki. Bannayuganda waliwo ekintu kye batandise okukola. Bannayuganda temutya. Bano abasajja tubasobola. Olaba Museveni ati obutya ekigambo mbunno Honorable Zaake yagambye nti tujja mujjako mu ngeri yonna. Kadde nkyanoonya ngeri ki. Museveni n'emmundu gy'otayagala tuyise mukamuulinga gwe yagizaala. Museveni emmundu yazeddiza. Ono omukazi Irene Guddo y'ebyennyanja yabyeddiza. Salimu Sale yeddiza ettaka. Kwegamba bo Uganda baagigabana. Salimu Sale buli awali ettaka lirye. Holo soil, holo land belongs to him. Even enfuufu. N'enfuufu obufuufu efumuuka bweti. Uganda. Eyo yonna ya Salimu Sale. Amata ga Lwabwogo, ebyenda n'emitima ebyo bya Lwabwogo. Enjaga ya Museveni asuubula enjaga mu nsi yonna. Museveni Pastor Kayanja mpulira n'ennaku okuyita pastor. Omusajja omu yaŋŋambye Kayanja ayonoonese kati Kayanja yali mata. Omusajja yaŋŋambye Kayanja yasaba mu mirembe gy'Amini n'ayimirira n'ayogera ekigambo Amini n'akiwulira nti ne bagenda okukwata Kayanja ne batuuka mu kyaki nga atadde ensi ku bunkenke. Kayanja nga atadde Uganda ku bunkenke ng'atadde Amini ku bunkenke amugamba ebigambo biri Eriya bye yayogera ku mulembe gwa Akabu. Abasirikale ne bajja mu kyaki ne babuuza Kayanja yaliwa ng'alina mu uniform ya ssomero. N'abagamba nze Kayanja ne bamugamba olimba ffe tunonye Kayanja. Ne bakwata Pastor Komando ye yaliwo ng'omunenenene. Mbu ne bakuba Komando emiggo ng'abasajja baganye okukkiriza nti noono ye Kayanja. Ne bakuba Komando emiggo mutta bussi. Komando bamubba emiggo Kayanja n'amukwatako n'amugamba wonyezebwa mu linnya lya Yesu. Komando n'awona. Nga Kayanja abasirikale baganye omukwatako Mukama yamubikako ne bagamba sigwe Kayanja. N'abagamba nze Kayanja ne bamugamba sigwe Kayanja. Ne bakuba omulala. Ne batambula ne bagenda ne bagamba Kayanja atubuze. Nga Kayanja abagambye nze Kayanja. Mubwe muva ne mugamba mbuno sidda Uganda. Mbunze sidda mulowooza Museveni mukambwe nnyo singa Idi Amini. Museveni yadduka Idi Amini yali afiiridde enjala mu kibira. Museveni gwe mutya yali atya Amini. Era n'olwalero akyassa ekikkowe bw'akirowoozaako Amini kye yamukola. Anywawo awo ekikopo kya kaawa. Mbu Kayanja yayimirira mu Amini bw'ati Kayanja Serwadda Kayiwa. Ne bayimirira ekkanisa eri yennyini. Museveni yajja akimanyi yamanya ki kye baakola ye olwajja n'ababakirawo.
bonna n'abalongoosa mpola mpola omumu kati Kayanja alya bikajjo tayagala mmere ye bamugamba ojja kulya bikajjo sirwadde ne bamufa eninga ne bamuwa omudaali ekkololo ne yeewaana pulezidenti yampadde omudaali mukama yeebazibwe kyaki mugambe nti amiina mukube engalo muzongere sibagamba ne zikutukako mwongere ne bamubuuza pasita tukubaza yaki bampadde omudaali ekkololo bampadde omudaali nze nsingako ffe kale kakati ate ono yatugambye bw'ati mutabani wa Katonda yajja wano nga nnoonya mutabani wa Katonda yankyalidde nze Yesu yakyala n'amukwata William Ruto mutabani wa Katonda yajja ne musabira ekkanisa yo bweba tekyazanga Ruto nga Ruto takuyitanga bwe tuli pasita ayayaya ebyo mubikwata eyo entunda eri munda ebuuka bagisibako ebigoyi entunda eri munda ebuuka kakati bagenda gamba ADF eyokeza baasi aba basajja baliyo babuusa ntunda yaabwe bagisereka bulungi nnyo ebuukira munda bweti nkugambye bugingo yabadde yamaze dde okuwa obunnabbi kuba amanyi ekiri munda Museveni agenda sala abakyukuyu amakinge sure nti gundi ayitawo Ruto ayitawo bugingo gyagamba aleluya Kanani mukube engalo ez'amaanyi ffe twaliisiza Ruto nze namusabira wamma temwaliwo saabagamba ng'ennaku z'omwezi pasita wakyongera kati awo tugende mu kalulu buli eyeesimbyewo adduke ewa bugingo nze pasita nnyinawo obukadde 7 nsabira mbeere MP nga bwe wasabira Ruto ng'akimanyi bali ku ddiru yakutta bannakenya Ruto ali obwa pulezidenti naye musajja gwe Ruto tajja kulya bwa pulezidenti Ruto tajja bulya siri munnakenya naye tajja bulya wamaka tugende mu kigambo kya Katonda eddakiika zino nga 10 ezisigadde njagala kuwa puliyambo kiki kye njagala obbagamba mu buli kintu ky'okola olwo ngenze mu segment eri esembayo buli kintu ky'okola Katonda yakuwa emmeeme yakuwa omutima yakuwa emmeeme yakutonda ng'olina gundi buli kintu ky'oyagala okumanya wakati wo ne Katonda weekebere gwe wennyini weekebere ojja kwemanya wa weeyimiridde gwe ne Katonda wo naye mmwe kye mukola bwe muti onoonya nnabbi akulagule onoonya nnabbi akubuulire kiki ekikukwatako naye gwe mukazi gwe kankubuulire nawe musajja gwe tomanyi kikukwatako tokimanyi olyoka ogende wa nnabbi agambe teekawo emitwalo 2 teekawo emitwalo 10 sike kakadde n'obala omutwalo 1 10 20 30 emitwalo 6 emitwalo 10 n'ogiteeka mu kibbo omusajja wa Katonda akulabe pasita ndabiramu awo kugamba mulina ne bapasita babalabiramu awo ng'abasawo Abaganda nagamba Mukama alina kyaŋŋamba naye genda osiibe ennaku 7 naye bw'onooba ozze nga tondabye ojja kulaba omuwala bw'ati ne bw'ati yajja okubuulira wendi nti kale ng'osiiba ennaku 7 ng'oddayo nga ye abuulira omuwala ng'omuwala amubuuza obadde ogamba ki abo abawala baba basoma psychology abo ba receptionist abo simanyi ba messenger passenger abo ba passenger ababeera mu zi woofiisi abo si be ba passenger abasindika messenger abo bakola bwe bati ng'akukemakema ng'omubuuliramu abo kale kwegamba omusajja kale nga bw'omanyi obufumbo kale kwegamba ng'omwana agamba beera awo pasita ate olwaleero abadde mu mwoyo nno ng'omwana agenda ali ng'amutesitingira pasita ekizibu kiri ku bufumbo nga bamala bagamba pasita akuyise omusanga asiiyiriza ati bwayogera Mukama naye lwaki amakaago gayuuga pasita amaka gayuuga omusajja akomawo atamidde olwo akusise eriyo n'ogenda ng'ogamba omusajja ndagudde byonna gwe wabyogedde kankubuulire bw'osoma Luka essula 15 osobola okuva ku lunyiriri lwa 11 okkirire waliwo omwana eyazaawa n'azaawuka omwana teyagenda wa nnabbi teyagendako wa nnabbi ate ekyo ekitundu kiteekwa okuba nga kyalimu nnabbi
kiti okubanga nakyo kyalimu nabbi omutuufu n'omufere. Omwana bwe yali ayagala okudda ku luguudo we yakyamira teyagenda wa nabbi, teyagenda wa pasita, teyagenda wa mukyala wa Katonda, teyagenda wa musajja wa Katonda. Yakola atya? Yatuula n'alaba ng'alya ebimere by'embizzi. Yatuula ne yeeraba ng'alya n'embizzi. Yasooka ne yeerowoozaamu anoonye omulimu, n'agunoonya n'agufuna. Bwe yafuna gwa kulunda mbizzi n'agamba kale kanonde embizzi maybe bwe naafunayo nange nteekemu eyange. Nange nteekemu eyange, so oluvannyuma lw'omwaka ejja kuba ezadde, kakati bwe neemala ozaalanga nange nninamu ezange. Okitegedde? Ye bwe yali alowooza yagenda okulaba nga si bwe kiri, kati nga n'emmere atandise kulya ya mbizzi. Kati omwana n'asooka n'atuula ne yeekebera. N'abuuza naye nze alina amagulu 2 n'emikono, lwaki ndya ku mmere y'ensolo ey'amagulu 4? Omwana n'abuuza naye nze ndi mbizzi. Ye najja nti okufuna omulimu guno ogw'embizzi nga kitange mugagga alina ne baakozesa. Ekyo tekikusaana kugenda wa pasita okumanya nti kitaawo ewuwa alina abantu baakozesa, ate baakozesa bagagga nnyo, tebasobola na kulunda mbizzi. Abakozi b'ewaka tebasobola kulunda mbizzi. Oyo omwana yamala agenda wa pasita. Kakati gwe ssente zo balidde zaaki? Pasita nkeberamu awo, pasita nkeberamu. Mumanyi n'okkuba essimu. Pasita bw'omumbuulizaako awo agamba atya? Muzzukulu leka nkukebere muzzukulu. Muzzukulu kiki ekiganye? Muzzukulu bwe ndaba wano. Muzzukulu ani akuliko ku mulimu nga ndaba wano muzzukulu omuntu akugoberera. Pasita wano waliwo ekikazi. Wano waliwo ekikazi pasita, ekikazi kinfuukidde ekikazi nkirabye. Sindika yaawe 7 bakulimba. Buli w'obeera wateekwa okubeera waakugoba, wateekwa okubeerawo mu mukwano gwo. Gwe mbulira wali obadde wa awatali akuwalana? Ne mu kiraasi olina omwana nga wali tosobola kutuula ku ntebe ye, ate nga naye tasobola kutuula ku ntebe yo, ate nga temulina kye mufa. Mu kiraasi P1 olina omuntu gw'otatuula naye, temulina kye muyombera nti oba muyombera musajja, temulina kye muyombera nti oba muyombera mmere, naye totuula ku ntebe ye, tatuula ku ntebe yo. Kati ku mulimu w'okolerawo wasobola okubanga tewaliiwo atakwagala, naye kati eyo y'ensonga nga bwe wali obadde wanga tebakwagala, gundi obanga bakwagala bonna uwa. Ekyo nange nkimanyi. Bwe kibanga kizibu kyo nange nsobola okukulagula, siri nabbi. Naye ggwe ku mulimu waliwo omuntu akubonyaabonya, nsindikira akakadde nkusabira akute. Anti ebyo bye babakola. Omwana yatuula ne yeddamu n'agamba naye nedda. Ekyo tekisaana pasita kukusabira. Mwe mwalemalirayo eri gye babalimba. Gw'osinga okwemanya. Tuli wano, waliwo wano kati ali wano ayangwa agamba ye ng'aluddewo, ayagala agende amalirize emirimu kuba akawungeezi alinayo appointment. Waliwo alina appointment. Munnange tonkuba endobo, akasusu kange ka bebi si bwe bagamba. Ekisaawe kikubyeko, ani ziiza bafana. Akawungezi waliwo appointment, leka nno tweraga eggoga, tonkuba endobo. Ali wana apapa gamba nga kaluddewo akasajja kano. Njagala kumaliriza wano nnyina. Kati ekyo tokimanyi nti n'olina gy'olaga ggwe? Tokimanyi? Naye tomanyi nti omutima gwaganye edda gwakugambye togenda, Mukama takyagala. Tokimanyi? Mbuulira, tokimanyi? Ekyo kisaana okubeera musajja wa Katonda akugambye nti kibi. Naye era ogenda kikola. Naye nga wategedde ddala. Omusajja yagamba nyina omukazi n'abaana. Naye mbadde tofaayo tugende. Naye nga yakugamba. Okitegedde? Naye bw'ona okimaliriza okubireko omusajja wa Katonda akubuulire. Bannange ekintu bwe weetegerera Katonda ggwe, ebyo by'abasajja ba Katonda balungi nnyo okubeerawo, naye mwabassa ne mubateeka ne mu bitali byabwe, nabo kye bava bababbirayo. Waliwo olumu lw'olaba ng'oli yabadde yanyuma kubba, ng'omusajja wa Katonda omusonyiwa n'omugamba ono ye kaba mumalemu bumazi bugundi, si bwogedde mujagamba nabavumye.
ng'ojja eri kakumiro wo n'omuleeta mu gavumenti ne bakumalamu kakumiro naawe oli awo ozunga ne kakumiro omusajja wa Katonda n'akumalamu kakumiro. Tuula ggwe wennyini oyogere ne Katonda wo kubanga omanyi gy'ovudde omanyi ne gy'olaga. Oli omwana bwe yaddayo ewa kitaawe teyaddayo. Musajja wa Katonda ye yamugamba mbu noddayo. Omuntu akubye n'agamba munaye pasita nyina abasajja bana naye pasita kati bw'oba olaba ngende naani? Abasajja be sibamanyi, tobamanyi. Kuliko omugundi, kuliko omusiriranka, kati ate oyo mukatuliki, kati kuliko ne sheeka alina ekirevu kisinga ekya Nowa mutwe. Kakati nnyinako n'ono naye pasita nze bwe mba ndaba njagala ngende ne Hajji ono kuba ayina emmotoka. Kakati wamaze dda okusalawo, kati oyagala kugambe nti genda naani? Sibagaana kwebuuza ku basajja ba Katonda naye mubuuzeeko ku bintu nga ddala omaze okwekeberamu. Kakati ate bw'omugamba naye oli wa ddiini ki? Ndi mulokole. Bayibuli ng'etugaana tugamba temuwasangayo so temufumbirwangayo. Kakati ate ogenda kugenda otya munnaaye? Ekyo Katonda bw'oba tunnaba kugenda togenda nagamba nti nnyina n'olubuto lwe. Kati wabadde ombuuza byaki ng'olina n'olubuto lwe? Walufuna wamala kuŋŋamba? Walufuna wamala kuŋŋamba olwedde wasalawo. Kati ate obuuza ki? Kubanga okyalwana n'omutima, kiri omutima kye gwagamba wagaana okikola. Singa wakikola naawe okimanyidde ddala nti ky'olimu kibi olinga bujingo, wabula osalawo okutubuzaabuza. Buli lunaku baddeyo ne bagamba kati olwaliro tubaziniremu bategere nti gwe mukyala wange. Ne badde waka ne bakola zi stroke ne bakola bwe bati kati ojja bbuuka bwoti ne bajja ku kituuti ne batuziniramu naye nga bakiwulira ddala si musajja na mukazi nedda. Ekyo kyo bakimanyi. Bujingo alwana na mutima gwe naye akiwulira nnyo okusinga ne bwe tukiwulira. Omutima bwe gwogera guba gwogedde. Kati bujingo ne bwankubira essimu n'ambuuza musajja wa Katonda wamma ggwe okirabye otya? Bujingo ekituufu okimanyi era abantu abamu ntera nnyo bagamba nti ekyo omutima gwe kye gugamba ky'oba okola. Naye pasita ng'ompadde obuzibu ate nkuwadde buzibu ki ng'omutima gwe kikugamba? Mwekebere, twekebere. Kankubulire butukuvu mometa oba bwe bagiyita eri munda mu ggwe. Nabagamba bw'oba oyagala okutambula obulungi ne Katonda weeyinga lunaku ku lunaku. Ng'otudde ku buliri bwo bw'oti omaze byonna oggalawo olunaku kubanga olunaku tuluggalawo na kwebaka. Tuula ku buliri bwo nga tonneebaka olowooza entambula gy'otambudde olunaku. Weeteke ku minzaani olabe bulamu ki obusinze. Omubiri bwe guba gukusise nnyo nga gwe gusinze amaanyi. Kati enkya kitunuulire sooka olabe wa omubiri we gwasingidde amaanyi enkya kirwaneko. Bw'onookikola ojja kulaba nga minzaani erinnya omwoyo gusinga omubiri amaanyi. Awo olyoka oterere ne Katonda wo. Naye ebyo bya bapasita bakubirako essimu. Abo bapasita bazibu nnyo. Bw'amanya nti oyagala akulagula ennyo naye nga tamanyi by'anaakulagula asobola n'okutega omuntu n'aba mukwano gwo mu WhatsApp n'akuleetera ebiboozi munnange nange ne mulyoka munyumya munnange nange kyekyo olaba nze ono n'agenda n'amugamba pasita wamma bwe biti ne bwe bino. Pasita n'alyoka akuteerako ejjinja n'akubuulira obulamu bwo bwonna n'agamba gwe mutabani wa Katongole wasoma P7 emyaka 2 n'agamba bannange omusajja ndabye. Nedda waliwo eyamubuulidde. Abo abasajja basoma psychology. Kati n'akutomeza agenda okusalirawo ekintu gw'omanya bumanya Katonda ye yamugambye kyemuva omuntu agenda okukomawo nga yenna emimwa yagitomeza dda ogenda osanga n'omubuuza ono ani yamukuba emimwa? Kumbe emimwa gy'atomera kubanga yakola decision eyali enkyamu ey'omubiri naye ng'omwoyo gwe gwakugamba. Pasita waasooka ali munda mu ggwe. Nabbi waasooka ali munda mu ggwe. Bayibuli egamba emitima gyaffe Katonda mwatuula. Ekikutwala eri bakubuulire ogaanye okuwulira eddoboozi eriri mu mutima gwe. Omwana yatuula butuuze yali alunda embizzi n'awulira pasita we kyamugamba n'akikola. Bayibuli egamba bw'eti bwe yaddayo ewaka ente n'egwa. Ente nnamba ne bagisala. Pasita si ye yamugamba. Omwana yeyeekebera.
So mukama bawo omukisa tujja tutandikirawo olunaku olulala bw'one eyeetuukidde tanywa matabangufu bw'oneetuukira ewa Katonda abasajja ba Katonda bagenda kukuyambako bitono kubanga bambi naffe tuba tunoonya Katonda. Mutuleke tukole ebintu ebituufu bye tulina okukola, mutukozesa ensobi ze tutandikoze. Mazima ddala omusajja wa Katonda n'akugamba ekintu n'akugamba kyuko tunula eri kati kola bwoti naawe n'okola bwoti kuba omusajja wa Katonda yayogedde ddamu okole bwoti naawe n'okola bwoti n'omanyira ddala mbu omusajja wa Katonda kyakkola Katonda ye yakimugambye naye ng'okimanyi kibi. Bayibuli egamba bweti abantu bange babuze olw'okubulwa okumanya. Mumanye, saba Mukama akumanyisa ekigambo kye. Omusajja wa Katonda ajja kugamba nti kola bwoti oluyi ofulume counseling room nga tasobola nakugamba ku kigambo, nga tasobola kunyumizaako mukazi we omukube emimwa gitonya akanzaali afulume nga tasobola kugamba mukazi we nti omwana omuwala ankubye ttayiki ku mimwa. Ate anaabyogera kye nga yabadde agamba nti tayinza nakukubira poliisi. Asigala akutya oyo sisita bw'omulaba adduka kiki tugende mu kusinza tasobola byogera wabula olw'okuba tetumanyi bwagamba kola bwoti naawe n'okola bwoti, kola bwoti naawe n'okola bwoti. Mukama tukwebaziza olunaku lwaleero, tukwebaziza olwa byonna Mukama. Taata twagala kumanya, Mukama twagala kumanya. Mukama wona abantu bakoze sente zaabwe balina sente zaabwe empitirivu naye kyebaagala kigambo baagala kumanya. Mukama abantu bali mu Amerika eyo bavuze emmotoka ffe ze tuwana e Uganda kati banneegundi yavuze munnauganda yagivuga 210 munnauganda ali mu Amerika eyo emmotoka yagivuga 210 ffe bwetuuka e Uganda ho kiki bannange hamu yaleese emmotoka nedda munnauganda ali mu Amerika ate nno nga kataala w'omu Amerika yagivuga 210 byonna ebyabirina naye kyatayina ayagala kigambo. Mukama wamma bawe ekigambo leka Mukama tukutegeere. Mukama ebintu bitutuuseko lwa butamanya kigambo kyo. Leka batabani bo ne bawala bo bano bakumanye bakutegeere mu linnya lya Yesu. Waliwo wano ali wano nga kati alya n'embizzi, waliwo ali wano nga yitanatandika kulya ku mmere ya mbizzi naye afunye omulimu gw'okulunda embizzi mu mwoyo kyentegeeza. Waliwo ali wano nga anoonya omulimu agamba ne bwenfuna ogw'embizzi ate waliwo agufunye ate waliwo yagufuna kati awo yayitawo kati alya mmere ya mbizzi. Wabula anoonya musajja wa Katonda ani amujja waawo. Omwana teyagenda wa pasita yatuula yekka n'agamba naye kozaani anzaala afande Katongole si yanzaala bwe nzirayo Katongola ngoba nga namufaanana kanzireyo waakiri Katongola ngobe. Omwana n'akomawo. Omwana yakomawo nga yeetegese taata bwangoba sivaawo maama anannyamba oba maama yafa ekibiina kinannyamba community enentaasa yagenda otuuka nga taata bulijjo alinze. Taata n'agamba musale ente wira akomyewo eyo ente mugisale. Mwana wange lwaki oyambadde bwotyo? Omwana mumuwe engoye. Taata najja n'empeta ku ngalo n'agiwa omwana. Kati gwalinda pasita alinda nabbi ku 3 simanyi ku 4 simanyi ku 1 linda oli eyeekebedde yekka yayambadde n'empeta mu ngalo. Gw'okyanoonya pasita oyambala empeta ojjavayo nga ne pasita akukubye otonnya musaayi okomawo bwe wagenze essibu oli bakubuuza ng'otambula bulala ng'otambula bubi nga ne pasita akukuba naye ate nga n'ebizibu bikusigaddeko. Munoonye Katonda sibatamya bapasita bammwe naye mbabuulira ku ebyo abamu ku mmwe bye muyiseemu nga naawe ogamba basenga saagendayo kati ono omwana ndimugamba nti oli mutabani wa bugingo. Babiri akibuuza babiri Yesu beera nange abo ono omwana mugamba nti oli mutabani wa bugingo. Omwana wa bugingo yadduka ne yeeyanjula ne yeewasa mbu simanyi buno mukase bunnya abuzaabuza lubuto lwa bugingo. Kati agamba basenga saagenda wa bugingo naye ssebo ye bugingo yeekaza ali wali akyaweereza ate kati ali ne makula. Mukama tusaasire wama tukutegeere kubanga babasumba batumenye emitima.
Mukama sisinkana abaana b'abantu, wonya abalwadde, wonya Uganda is bleeding. Mukama Museveni buli kyakola atomere, buli kyakola atomere. Yagambye gavumenti egudde, Mukama leka gavumenti egwe mu linnya lya Yesu. Museveni ayongera alwale, akole bya kisiru byokka mu linnya lya Yesu. Webale Mukama, kuba n'abawestana abachina batukuba, tuli mu kintu abachina batukuba. Webale nnyo Mukama, abachina bongera okuba abawestana tusobole okusituka tuzuukuke. Mukama njagala omuchina lumu akube kayine lugabo oluyi, akube kayine mizimu oluyi, omuchina akube Janet oluyi, ensi lweno etegeera nti omuchina tasaaga. Mu linnya lya Yesu tusabye, amiina. Mukama abawe omukisa, obudde bugenze, kuba waliwo kati ayina ddiiru ye ayagala eyite mu baayi, weeraba. Naye Mukama akuwerekere, genda mu ddiiru zo. Mugende mu byammwe ennaku y'ekikazi bwetyo. Wamma mweraba. Mukama abawe omukisa, tusisinkane enkya Mukama bw'anaaba ayagadde. Ayisayi nawe tusigadde nze ASP Asiimubire Bible and Politics.